Wano kukanisa ya worship house Nansana, okusaba okwaniriza omwaka omujja kwaweerezeddwa butereevu ku mikutu gya TV ne social media. And I pray for 14th January, as Uganda goes to cast their votes, lift your hand. Let the Lord give us a peaceful day of election in the past. Olw'okuba nti bangi tebaafunye mukisa kwetaba mu kusaba kw'ekiro, abakkiriza bakedde kwewa masinzizo okwebaza omutonzi okubayingiza omwaka 2021. Ku lutikko e Namirembe, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Stephen Kazimba Mugalu gy'asinzidde okwekokkola ebikolwa eby'okusiiwuuka empisa ebyeyongedde mu bantu. Buli muntu afuuse muzibu eri munne, era kakati ebintu byonna ebikolebwa buli muntu akolerera kujjawo muntu munne. Lwekyo kino ekiseera tweta Katonda akwate ku mitima, kubanga emitima mirwadde. Yakulira abepiskopi mu ggwanga Bishop Anthony Ziwa naye akulembedde abakkiriza b'ekiyinda mityana mu kwebaza omutonzi okubatuusa mwaka omujja. Ziwa avumiridde nnyo enneeyisa y'abakuumaddembe, bagamba nti bayitiridde okutuntuza bannayuganda. Maalaba ebyabadde e Masaka, okwalootya akakebeka tiyagaasi sikwe tumulira era mufuwa ntikwajalina sitoowa ya tiyagaasi. Naye n'okukwata akakebe n'okakubira ddala bulungi nga kajja kiyo muntu alijja kukwata bukwasi bifaananyi. Abaserikale abaamagye n'abapoliisi, ekirabo ekisingayo mu kyonnasobola okuba bannayuganda mu kiseera kino kwe kutuukiriza obulungi emirimu gyammwe. E Mubende, bannaddiini bakubiriza abantu bonna okulonda abakulembeze abassekitiibwa mu ddembe ly'obuntu mu kifo ky'okulinnya omuula. Mulonde abassekitiibwa mu bulamu bwa bannayuganda, so si abo abatassa kitiibwa mu bulamu bwa bannansi. Ebunyoro Kitala, Bishop Samuel Kahuma asabye abeesimbyewo okuba abasaale mu kukuuma eddembe eggwanga lisobole okutebenkera mu kiseera ky'okulonda. Mulekeranga n'obugabe kandi mulinde obusinge. By the end of January, okukoma kuli bakuwoyire. This church congregation will still exist. Abamu ku bakkiriza abeetabye mu kusaba kuno batubuulidde bye basuubira mwaka guno ogwa 2021. Nze ngusabira Mukama atusaasire okulonda nga kujja twagalane. Kakati awo okwagala bwe kubaawo tusigala nga twagalana era nga tewali butabanguko bwonna. Abakulembeze baffe bwe tugenda okulonda bafeeyo nnyo ku basuubuzi kuba ntwafirwa ssente zaffe nnyingi nnyo naddala ngaffe abavubuka. Joyce Nakato, NTV, kusawemu.